Ebbaluwa yiino ey'olukale muzeeyi ono musanze ku kitanda ng'ataawa bambi taliiko mujjanjabi. Abaana be bali mu kibuga eyo emirimu gy'abataayiza, naye ebyembi ng'abasawo baakamutemye edda. Kyasigaza ennaku 3 zokka akkirire ekalannamu. Maseruka the poet nze ntuddewo okugibaga bwe maliriza n'ansaba ngirombojje mu ddoboozi, oboolyawo abaana be yabalwawo okumulaba eneefuna akawaatwa we balaamiririza neebatuukako. Ekifaananyi kye mwennyini nsonyiwa sisobodde kukikuwa kuba teyampadde lukusa nti nakyo nkyoleke wano, wabula nkusiigidde kino embeerera ettawaaza oboolyawo kikuggireyo bulungi embeera nga bwe nabadde ne muzeeyi. Baana bange, nze kitammwe nze mbawandiikira obwannamunigina wano wenfumidde ku kitanda, ebirowoozo ebyampambira mu kasirise kano, era mbawandiikidde n'emikono emyanjulu ku fujiti, naye ng'omutima gwange gwonna guvulubanya ebiwundu. Abasawo baakantemye edda nti nsigaze ennaku 3 zokka ndekulira obulamu buno obuwooma ng'ettungulu, ngende nsanga ennyammwe ewala eri gye yabulira. Kimanyi munninako obusungu okuva nnyammwe mungulo yamuyita, nali nsuubidde nti tulyekumaakuma ne twenyiga ebiwundu, kyesaamanya nti okuvaawo kwe yali mmanduso etusattulule tuttira omukwano. Okusalawo kwe nakola okwatuyuzaamu kuti bwe naleeta omukyalo omulala nnyambeko ababeese, newankubadde nali amasanyu sinnagakkuta nti nga nkyali mwenda sinnaba kuba lugoojanye, naye nali njagadde mufuneyo engalo enkyala oboolyawo ezinannyamba ne zibanyiga ebiwundu. Nalowooza nti mbaagaliza era mbafunidde ababiita, kyesaamanya nti waaliwo ekyekwese emabega w'akamwenyumwenyu ke yateekanga ku maaso. Omukyala gwe nafuna oluvannyuma lwa nnyammwe okubulawo, bw'aba yababonyaabonya nga bwe mbiwulira eyo, bw'aba yabalumya mu ngeri yonna n'abaleeta ebiyenge, bw'aba yayina ekkobaane mu kisiikirize ky'eddogo eryanyaga nnyammwe nga bwe mubiwanuuza, baana bange nsaba munsonyiwe. Mu kiseera ekyo nali mu kusoberwa ng'ebirowoozo bintagaza, so si kugamba nti nange nali mu eryo ekkobaane. Nalowooza nti oba n'abaweweeza ekiwundu, so nga nali nkosa bukosa mitima gyammwe egivulubanya ebiwundu. Ekyennaku akaseera kano mpaawo kye nnyinza kutaasa, ky'oba nzuula ekituufu kitutabaganye, kuba n'oyo nnyammwe owookubiri gwe njogeddeko oyo naye yafa mu kabenje emyaka egiyiseewo 5. Mbeebaza bwe mwajja okuziikako olwo ne mukweka obusungu, naye nasigala mu kuwunnuuna nga n'ebirowoozo bitala. Kati nze nzuuno wano nafuuka zinkulubuse, mbadde mbeera nga yeekeeyo obw'omu ne ŋŋumaaguma, naye kati mu kisenge mwe ngalamidde obw'omu olumbe lwekuse, nga mpaawa ndi ku lusegero omusajja yali binojjo. Ndowooza olw'okuba oba nakyoppoka ne njavuwala nti si baana bange, si baaluganda lwange, si mikwano gyange, wabula akasiriikirira akalwanya eminya kokka ke kagoberera okwejjusa kw'emmeeme yange. Naye nga sinnaba kuggweera wala gye mutaalabise maaso, njagadde mujjukire nti mu buvubuka bwange nga nnyammwe akyaliwo, abamu ku mmwe mwali n'okuyavula mwakayavula. Omubiri gwange gwali gutiba nga gw'amaanyi temundaba okukoggoka. Nawaayo omugongo gwange ku lwammwe, ne nkuba amatoffaali musobole okulya enva n'ebirungi. Naye kyanga amanda fiizi zammwe zisobole okulabika, era neetikka n'emigugu mu butale mufune essukaali, nga nduubirira mu kulenga abantu abeesiimisa. Abasomye mwanguyirwe enseene ejjudde okuvuganya, musukkulumeko ku ddaala ly'ekyalo kyaffe kwe mbazaalidde kuno. Nawaayo obulamu bwange mufune ekitangaala mu maaso, era ne bino byonna ebigenda mu maaso bye mwanyiigira nga temukyagala nakundabisa maaso, ne bwe muba temunsonyiye, wabula ekinampa akamwenyu, singa munaakimanya nti nawaayo kye nalina kyonna ku lwammwe, nga mwotwalidde n'obulamu bwange obusigaze ennaku okuzikira. Sibawandiikidde kubasaba bimuli nga nfudde nedda. Sibasaba kukuŋŋaanya bantu bangi munziike mu kitiibwa nedda, ne bwe mutajja kati mu ddwaliro kuba mpawo kye tuyinza kutaasa, naye munnyambanga ne musasula eddwaliro nga nzikidde, ne siswala kuterekebwa wano nga muboole. Wabula njagadde nnyo mukimanye nti nalaama, era ekiraamo kyange nakikolamu kopi 5, zonna eziriko ennaku z'omwezi nga 12 Gatonnya wa 2015, gy'emyaka 10 egyakayitawo kati. Kopi 5 zino naziteresa abantu ab'enjawulo, si kulwanga omu abayita kulitalaba n'abanyagaanyaga. Jjajjammwe omukyala mmanga nzaala ow'emyaka 11 kati gwe mumanyi obulungi alinako kopi. Looya wange Kanso Kaswagula alinako kopi. Reverend Father Kibiriga alinako kopi.
munywanyi wange w'omukago baliza kiwa alinako kopi ne jjajjaffe omukulu w'omutuba mwe tusibuka alinako kopi. Wabula njagadde nnokoleyo ekintu kimu mu kiraamo kyange omwo mbagabanyiriza ebintu ebyo mu kusiima kwange era mu mukwano gwate n'abiwaani nga yemmwe musaayi gwange, kale mmwe muyinza okunneegaana naye nze siibaggalire bweru, naye temugezanga ne mutunda ettaka ly'omukyalo ery'ekijja nange lye nasikira ku bajjajjange. Si ntuuyo zange ezo baana bange nkuuma bintu by'abandi. Amakulu mu ekyo nti anaaba atambudde ensi n'emulemerera waddembe okuddanga n'awummulirako awo. Temugobaganya bannyinammwe abaana bange ab'obuwala okubayisangamu amaaso, ate ku mmwe abayiseemu musikanga bannammwe emikono, ensi bwe mulaba ebatagaza. Mwewale enjawukana n'okuba olagana ak'eŋŋendo baleka, kuba bwe munaakikola yeeneeba entandikwa y'ensi eno balema. Baana bange, nsaba mukitegeere era kibukale mu mitima gyammwe nti sikolangako kintu kyonna nga ŋŋenderera kubalumya. Neegomba nnyo okubakuza obulungi nga muliko omuntu abaluŋŋamya muleme kulalambala na nsi eno. Nalowooza nti nali nkola ekintu kyonna taata omulungi yenna kye yandikoze, naye byansinza amaanyi ne bimmegga n'ennemererwa. Nzuuno njolekera okusisinkana nnyammwe mu nnaku ntono ddala okuva kati, era bwe nnaaba musanze nja kumugamba nti abaana baffe baayitamu n'emirimu ne bafuna ne baba b'amaanyi, newankubadde mbadde nnwanagana n'okusoomoozebwa kw'okubakubako ku liiso. Ebbaluwa ey'ekyama ebasibirira entanda ensi eno ebangwire, omuli ebyo ebinnyambye okuvvuunuka ebizibu ebimu mu nsi eno. Ndagidde Maseruka the poet annyamba agikulubule era mmuwadde amannya gammwe buli omu amuweeko kopi mu buntu. Munsonyiwe bwe muba musobola okunfisirizaawo akasenge mu mmeeme zammwe, naye ne bwe muba ekyokunsonyiwa temukiwulira, waakiri munzijukirenga. Baana bange mweraba.